Mpereza. Leonza Mpereza. Tuli kumukolo. Ogwa mwana mwalaba nayo mwana ya nyumbi. Neba ne shaitoni. Mwana ya shaitoni ya koze make-up. Mwana ya nyumchala alia wankozeko. Mwana ya Diane. Atene Julius Hea na ina nkulako. Sharita's by the one. Eti video chidaba. Sima wa kamera chia koze chichu. Olika atalikuwe tukulana ya wabu. This is the final channel. Be Ideno. Olunaku olwaleero tusoose na mawulire ga Sharita mutaawe, Sharita mazi mawanvu. Olunaku olwaleero nga twabagamba nti emikolo gye gituuse, akaseera ka mikolo. Ssennyiga omukambwe kye yatuyigirizaako nti okole omukolo gwo ebbanga lyonna lw'oyagaddemu kubanga abantu baba batonotono. Sharita mutaawe akikubidde nno ddala ennaku zino oba okola omukolo kukyala, kwanjula, mbaga, kuba kw'amaanyi wadde kuba scientific. Akasokenko ku butambi buno olabe embeera nga bwe yabadde. Sharita mutaawe nga enembaga ya kumeka singa ya kusatu Sharita mutaawe no seo mazima wanvu nelinya mutaawe siri lye lyali lya bawe kati yamuvaako kati ye Sharita mazima wanvu ndoza very soon tugenda kuba tufuna erinnya ly'omwami munansonyi wa musaalifunye naye nga enembaga ya kusatu oba omukolo gwa kusatu waliwo abantu abalina talent mu kwanjula njagala okutumirako kwa ani awo aina talent mukwanjula tureso inago manyi yamanyi aina talent mukwanjula ayinza okumenya record nga ye mukwanjula oba mukuchala agenze mirundi ge 3 oba musajja yakolanga ku radio oba yali ani oyo ba Alex oba bichiwe bityo jukira naye akola nye ebintu ebyo byamukoleranga ebyokwanjula naye Sharita mutaawe yajja ku fame oba program ye eye mikolo nembaga ino kuba yo mukuba pioneer abata andiko kola show zino ku TV ebye mikolo nembaga yali ku bukedde nava ako nadda ku Delta kati yali ku super watyo nenge kintu chechecho Sharita mutaawe kongs mwenawe na bafani ba Sharita mazima wanvu kuba kati siye mutaawe na ile linye lyajja nelikola sente Sharita mazima wanvu kongs ku mukolo ogwo guno ogwalero tujja kuba tuba update engeri gye binawe tambudde mu byonna finale kubanga kati yewe twakafuna aona iku final channel at least echo kitegede atwaltu abawako da update tino kino kigenda kuba kigenda maso kijja kuba kigenda maso anyway mungeri yemu tuyozayo za omukulu kanale mugume wamune Mase Ferguson Ferguson oyo bakoze kanu math anniversary mu bufumbo ndaku zino bulicho tukako bachivumenti mu bulamu uwo erije bakuliza 10 years 5 biki 15 golden rabada by ya setting eyo pace ya one month anniversary mu bufumbo so ne kanare mugume nayo bajikuziza one month anniversary mu bufumbo andoza mukweyongerayo maulira amalala waliwo waboda boda yakoze yakoze chikoleka wadde nyizo gamba yakoze chitakoleka wadde ate chakoledwa omukulu ono bamuyita Emmanuel yalonze sente obukadde 18 obwa Uganda. Na uliranga balanga ti sente zaabuze banaye yalonze ku sente zino zilete tukuwe kirabo. Omukulu ono obukadde obwo 18 nabukwata bukolokolo nabutwala nabuwanyini kubusuula wa boda. Kati majibuli yeyo mugambo yo waboda musiru simula banga ejo mitima jambe bana Uganda awaboda boda juzi na akawa story nga baso omuntu okorobola munabo bo kwekorobola ne bakuba omuntu ne bamutta wano mu Uganda alo incidents nyingi nyo ezaba boda boda okuba abasabaze be bawesi ngo badda kutwala ko natuka ona kwefulira nakuba ekigwa soka kugamba te bode wedde mu mafuta nakuchukira naye kunsija tuwagerako bajita Liberia. Liberia ye wali omuvubuka gwe bayita Emmanuel miaka 18 nga muvuzi wa boda. Ye yalonze obukadde 18 obwa Uganda. Ndoza n'omusobyo kisinzira ku currency kwobalidde. Nawuliranga balanga nti sente zaabuze nazitwalayo. Erinnyinizo ensi yonna n'ekimanya bwatyo President George Weah. George Weah ono nga yali musambi wa mupiira. Nagamba oyo omwana muzira wa gwanga muzira kubana yakoze ekitakoleka nomerawo ng'omuntu okoze ekintu kikoleddwa naye ngeze gamba kyokoze tekikoleka kati gwali ku final channel
simanyi kumwe ani ayizo kulondo obukadde 10 no musobyo nawo lira dafa ino cyano ngiranga anti banaye waliwe yasudde senteze zikomyewo ekirabo jakwasa ake biri ekirabo tresi osobola kulondo obukadde 10 no buzayo abantu yake ezange eh Ojake zizo. Inanezi sura. Itresi. Inanazironda. Inze nzizayo. Inze nzizayo bukadowe chikumi. Ne mbuzayo nengama mnai. Mbuzizayo. Eya zizayo bukade chikumi. Bamu wadeko obukade butano. Uruo bulonzi. Na yoko obukade butano. Njini sente ze ya muwadeko. President na muongela emitwale etano. Eja dola. Kweji emitwale etano. Na muongela lako boda boda bili. Kuba yalonze ngali ku mulimu gwa boda boda namugamba wakoma kusoma mu kibiina ki namugamba nakoma mu S4 namugamba olina okusoma paka oli mala university nga government ye kusasulira ndowozo labyo omutima omulungi kyegukola omwana yalonze sente nazizayo ne balabanga yakoze ekikolwa ekyobuzira mu nsi kuba mu nsi muno mwetuli endako zino ekyo kiba kikolwa kya buzira kale nolaba yolonze ekintu ky'omuntu okukimuddiza kiba kikolwa kya buzira Sikiza nange nsobola okubeera omuzira. Tracy, waliwo story, waliwo abadamba story. Ndi wano wenyini wetukolera, waliwo eyasuula emitwalo 85 mu bbaasa. Ne bagitwala ku radio, ne balanga nti eyasudde ssente ze mu bitundu bino, Bukoto, Jangu, okime ssente zo zaalondeddwa omusista. Omusista oyo naye nno ya Nienda munonya munonyeko ndabe omusista yalonda sente nazitwala ku radio ne baziranga nti sente zasuuliddwa abantu bajja 10 nga bakireyimingo kubera bananyini sente ezo naye nga ekibajja mukiri ekintu kimu bakubuuza wasudde sente meka ekyamazima amatuufu kirabika ne nanyini kusuula sente yajja naye nga tamanyi sente meka eziri mu base yasuuliddwa Bwezi tiyo sente nezidizibwa omusista nazitwala mu kibiina ky'abakate yamba. Kubanga akakodyo kokka akaliwo okumanya nti sente mmeka ze wasudde oba gwe nnyini sente walina okwogera sente mmeka ziri mu bbaasa omusista ze yalonze buli muntu yali mwano mu Uganda bangambye gyali emitwalo 85 naye buli muntu yalemwa okumanya sente mmeka ziri mu bbaasa naye nga buli omajja so mujye baleko mwe bale kulanga ii Twawulidde mwalonze sente zabadde zange sebo webale kutuuka sente zabadde mmeka nga tebamanyi nyabo webale kutuuka sente zabadde mmeka nga tebamanyi bwezi tyo sente zaalema abantu bonna okufuna naye Liberia oli yayogedde n'omuwendo gwe sente ze era ne bazimutwalira president n'asiima n'omwana oyo yakoze ekikolo ekyobuzira ekitakolebwa ababoda boda omanyi ababoda boda balina emitima baba basalalerwe Boda boda boba ine mitima Arisu wano mu Uganda ndoza Nendoza ne mu Liberia ye njini Kupasi yengaba bade nechisa Dene reward yeno president jiyandi gabye Teyandi bade nene nyobu yecho Na yola baba mkole echintu wechinene wechicho Chitegeza Na eche yako ze chikorwa chabu zira nyo Kufaino chano kujosa anga mauli rengago Bifana njibivyo Evika kasache tuogerako No mwana mulenzi uyo Ne president wa Liberia mumanyi George Weah ali Musambi wa AC Milan ndoza imusambi ekali na balondo okuva mu Africa George Weah oyo yakuba mupira na amaliriza nga ze mu byobufuzi kuda final channel ko chali nyongera kujukiza anti amawulire gano gakutusibwa ako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wechituka ku real estate biba bya kuzimba biba bya ttaka bekwate bannafa abo aba Home Connect Properties Uganda Limited kwa yagalo kula akulana mu nkula akulana ye kifirika omufirika takula akulana sente akula akulana buvo oba watudde oba kayumba ke so Home Connect oja kubo jetaga nnyo ate wali ne tutambula ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency tutambula nabo wayagala ogende bweru okuyiya ayagala ogende bweru okulambulako ayagala okulambulako mu Uganda agoba kubya passport visa processing booking accommodation tuwalingi byonna genda ku bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency bajja kuyambako mu ngeri eyo katweyongereyo coach Micho Coach Micho yasaliddwa omusango ogulina okumusibya emyaka 3 mu mbuzi ekogga
omusango guno ndo chemanyi kada ali ko final chano wanji banji guno guyinzo basibya coach micho yakwata kabina ko omukazi omukazi na uliranga ali offended te chamusanyusa chiringo ligono mulabanga ati yula biralye abiringisa binalye bwatyo no mukonako nagamba omanyide omusango gutuka mu koti coach micho bamusalira emyaka 3 lwakwata kabina ka mukazi sikukwata mukazi kwata kabina omanyi waliwe dembe lya abakyala dala mu office wagamba tonkwata koto mukwata ko tomukwata ko bifo bya mwami weyeka ndoza na kabina katambulira omwo so micho simanyi oba mpisa ya basajja oba mbera zaki ye aveno ngakwata kubina lya mukazi bwatyo kote South Africa ya musalide okusibwa emyaka 3 ekyo mukiso mulungi yabadde first time offender mu musango ogwo ne bamugamba ekibonerezo ekyo kijja sigala ku pending tajja kisavinga na yesenga Adamu nakola omusango gwonna gwonna ogwekuusa kutyobola obutonde obeddembe ly'abakyala mu South Africa ekibonerezo ekyo kwajja okutandikira kitegeeza ki micho wabere South Africa nabanga atambula wati na ubo mukono ne gukuba ku bere lyo mukazi na mugula ko musango atandikira ku myaka 3 jiri oba wabera nga atambula bino abana Uganda bagala okwenyigiriza nyigiriza nako nakabina ko mukazi omulala kasitage na mukoti nga tebanna bakuwoza osoka kusavinga myaka jiri 3 je bakusalira teka li South Africa weli to weli so echo che bayitanga indefinite suspension nti sengo damu nokola efujjo lyo namu somero lino tugenda kuwa expulsion kati ne micho watyo wali senga de South Africa natyo bola omukazi obe kitibwa kyo mukyala mu mbera yonna ajja kubera nga asibwa emyaka 3 okutandika so banayugana mwabadde mutidde tata anage ndo tuwala mu Africa Cup anage ndo tuwala mu World Cup coach wafe musibe kati abagalo sabo mulimu gwa Uganda Cranes nedda mulindeko na yenga gega maulira agaliwo nyongera kujukiza anti no oli ku da final channel gwo muyimbi omuyimbi ali registered under UPRS abili mu mwenda ye annual general meeting ngena ku Facebook ya UPRS olabe bintu byonna ebinenda okutambula meeting egenda kubera ya Zoom tojja kweyiwa ku kitebe kya UPRS kuba tuli mu scientific mode kati ebintu byonna bikolebwa mu scientific we so ojja kubera ku Zoom nebera nnyo ku Facebook ya UPRS omanye ebintu ebyo binatambula nyongera okujukiza anti ne era mawulire gano gonna gakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited Barrio Estate basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune Nansa na kuma store Opportunity Bank Building Level 2 wojjo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited bazimba bakuba pulani za mayumba bakuguza ettaka bakuguza farmland baprocessing ekyapa ebintu byonna ebikwatagana ne real estate bekwase ebikwase ba Home Connect Properties Uganda Limited kube namba za simu zola bawo wansi ojja kuba obatuseeko ate gwa ayagala ogenda emitala wa mayanja okunoonya ku sente ayagala ogenda emitala wa mayanja okulambula ayagala okulambulako mu Uganda ayagala okubeera nga obukinga in case ono lugendo lwogenda ko mu nseze bweru ngo ayagala okubukinga okusula accommodation visa processing passport renewal byonna bikwasi bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency bakuteredeko ne namba ya WhatsApp eyo osobola okwogera nabo ku WhatsApp kisobokera ddala n'obeera ng'obabuuza wano ne wali naye era osobola ogenda ku ofiisi zaabwe ku Galaxy FM just opposite Galaxy FM egaba ojja kubeera nga osobola okusanga bata Urbanic Tours and Travel Agency bojja okukolagana nabo mu bintu ebityo ebyennyonyi omanyize simanyi nnyo byannyonyi naye nangira ebyennyonyi mbitegerera ku Urbanic Tours and Travel Agency so gwe wenaali eyo alaba final channel abakulu abo batuukirire gw'ayagala okulambulako oli ku final channel be in the know zanera alongside DJ Trace wali ku kamera I sign out.